Hello. Hello. Okay. Nsanyuse nnyo okufuna akakiza ak'okwogerako naawe okubaako n'ebigambo bye tusharinga. Nsuubira ekirowoozo kino eky'okutwegattako obadde nakyo okumala ebbanga eriwerako, era nsuubira nti oli mwetegefu okuwaayo omutima gwo eri Kabaka waffe ng'oli mumalirivu okumusinzanga n'okumuweerezanga. Kyenjagala omanye ekisookera ddala ffe tusinza Sitaani era yatuwa obugagga na buli kimu kye twetaaga, era nsuubira naawe oli mwetegefu okumuwa omutima gwo n'okufuuka omwana mu maaso ge asobole okugabira ku mikisa gye bulijjo gy'agabira abaana be. Kyenjagala omanye mu nsi eno tulinamu ebizibu bingi, oluusi ebizibu bya ssente n'ebirala ebifaananako bwe bityo, naye ffe tulina essuubi nti mu biseera eby'omu maaso Kabaka waffe ono gwe tusinza ensi eno agenda gikyusa efuuke ensi ennungi buli omu mwasobola okubeera nga yeeyagala mu bulamu obweyagaza. Kansuubire nti awo wooli olina peeni n'olupapula, bingi nnyo bye tugenda okwogerako, era njagala ofune peeni n'olupapula otuule obeeko ne by'owandiika osobole okuyambibwa naawe otuukirize ebirooto byo otuuke ku buwanguzi. Oluusi weebuuza lwaki oli mu mbeera embi, oluusi olaba abantu be wakula nabo bonna be mwasoma nabo nga bo batuuse ku buwanguzi, bazimbye ku mayumba, baguze amamotoka, balina bizinesi ez'amaanyi wano mu kibuga, ne weebuuza nti gwe wakola ki okubeera mu mbeera embi efaananako bw'etyo. Wabula ekintu ky'olina okukola, olina okugoberera ekitangaala. Olina okugoberera ekitangaala osobole okutuuka ku buwanguzi. Kyenjagala omanye Illuminati Uganda, ffe tusinza Lucifer era yatuwa obugagga, ate era nsuubira nti naawe ogenda kumuwa omutima gwo osobole okutuuka ku ebyo byonna bye weetaaga. Njagala omanye nti eggulu ly'owulirako abakkiririza mu Yesu nga boogerako nti tugenda mu ggulu, nti Yesu akomawo tutwala mu ggulu, bulimba. Kyenjagala omanye eggulu lyaffe liri wano ku nsi, era bw'obanga omanyi nti oli mu mbeera embi nga buli ky'oyagala tosobola kyetuusaako, okimanye nti oli mu Geyeena. Okubeera wano ku nsi nga buli ky'oyagala tosobola kyetuusaako, nga weegomba kino weegomba kiri, tugiyita Geyeena. Naye ate bw'obeera awo nga buli ky'oyagala osobola okyetuusaako, abaana bo basoma bulungi ku ssomero, ng'ekyokulya weekiri, nga ssente ozirabako, nga bizinesi zitambula bulungi, ng'olina famire eyeeyagaza, eryo ly'eggulu lyaffe eriri wano ku nsi ffenna lye twetaaga. Era nsuubira bw'onooba ng'ofunye omukisa ogw'okutwegattako n'okola endagaano, era buli kimu kijja kukyuka. Ekikulu olina okuwaayo omutima gwo ng'oli mumalirivu. Jjukira ekintu kino, ffe eno y'eddiini gye tukkiririzaamu, era eno y'eddiini yaffe mwe tusinziza Kabaka waffe. So bw'obanga okimanyi nti wasalawo dda mu mutima gwo okwegatta ku ffe, olina okuba ng'oli mwetegefu okugondera amateeka gaffe n'okutuukiriza byonna Kabaka waffe bye yeetaaga. Kyenjagala omanye waliwo abantu
boonoona erinnya lyaffe nga bagamba nti ffe tusaddaaka abantu, batuwaayiriza nti ffe tusaddaaka abantu. Kyenjagala omanye bulimba. Ffe Illuminati Uganda tetusaddaaka bantu, tukozesa bisolo byokka awamu n'ebinyonyi nga saddaaka. Era njagala omanye nti tetugenda kusaba kutuwa omuntu oba muganda oba maama oba mukwano gwo oba mukyala oba omuntu yenna gw'oyagala. Ffe tukozesa saddaaka ez'ebisolo awamu n'ebinyonyi. Kyo njagala okitegeere bulungi, okitwale mu mutima gwo. Ffe tukozesa bisolo byokka awamu n'ebinyonyi. N'olwekyo bw'oba ng'oli lwedde okukola endagaano, okimanye nti tetugenda kusaba muntu oba mukwano gwo oba omuntu yenna, tukozesa bisolo byokka awamu n'ebinyonyi. Nsuubira olina peeni n'olupapula osobola okuwandiika endagiriro eno oba byonna bye twetaaga. Njagala owandiike ebintu bino byonna osobole okubinoonya. Ekisookera ddala bw'oba ng'oli lwedde okutwegattako, twetaaga ogule akatambaala akeeru. Ekyo kye kisookera ddala. Wandiika twetaaga ogula akatambaala akeeru. Twetaaga ogule ekibiriiti n'ejjirita. Wandiika ekibiriiti n'ejjirita. Twetaaga ogule amagi 7 ag'enkoko enzungu. Twetaaga ogule endabirwamu eya sayizi entono nga buno bwe batunda 50,000. Twetaaga ogule, olina okuba ng'olina olugoye olweru, ng'essuuka oba n'ofunayo nga tawero eya white. Nekira twetaaga ofuneyo bbaaga mw'ogenda okutwalira obugagga bwo kabaka waffe bw'agenda okukuwa. Olina okuba ng'olina bbaaga ennene nga zino ze baweeka ku mugongo oba keesi ng'erina zipu. Ekirala twetaaga ofune ebbaafu yo teweetaaga kugula mpya, osobola okukozesa eyiyo bulijjo ky'obadde okozesa ewaka. Era n'ebbaaga bw'oba ogirina teweetaaga kugula mpya. Ekirala twetaaga ofune akadomola k'amazzi aka liita nga 3 oba 5 oba 10. Ebintu ebyo byonna kansuubire nti obiwandiise. Nkugambye akadomola k'amazzi, olugoye olweru, ebbaafu, ebbaaga, akatambaala akeeru, emisubbaawa 3, ekibiriiti n'ejjirita, endabirwamu n'amagi 7 ag'enkoko enzungu. Ebintu bino byonna bw'omala obifuna olina okuba nga olina ekisenge ky'otegese oba ekisenge ekiyooyooteddwa obulungi mwe tugenda okutuula ne tukola emikolo gyaffe. Olina okufuna ekisenge nga tugeze nti ewaka olinayo bedroom yo oba ekisenge mw'osula. Ebintu ebyo byonna oyingira nabyo mu kisenge n'oggalawo oluggi ne tutandika okukubuulira ekyokukola. Tulina bingi bye tukubuulira okukola, so olina okuyingira mu kisenge ng'oli wekka era ng'olina ku ssimu yo airtime amala. Ku ssimu olina okuba ng'olinako eddakiika 40 tusobole okubeera nga tukubuulira ekyokukola byonna obikole mu ngeri ennungi eweesa kabaka waffe ekitiibwa. So bw'oba omanyi nti ewaka waliwo abantu abayinza okukusumbuwa ne bakonkona ku luggi nga tukola emikolo gyaffe, osobola okupangisaayo ka loogi. Emikolo gyaffe ne tugikolera mu loogi, n'ogendayo n'ebintu ebyo byonna bye nkubuulidde okuwandiika n'oyingira nabyo mu loogi. Emikolo gyaffe ne tugikolera mu loogi.
jjukira emikolo gyaffe tutandika ku makya ku ssaawa 3 paka ku ssaawa 11. So olina okuyingira mu kisenge ng'olina ku ssimu airtime amala oteekako eddakiika 20 ate olina okuyingira ng'olina emmere gy'ogenda okulya ekyemisana, kubanga bw'omala okuyingira tetuddamu kukuwa kachansi ak'okufuluma wabweru paka nga tumaze emikolo gyaffe. So olina okuyingira mu kisenge ng'olina omutima omugumu kubanga tetwagala batiitiizi. Olina okuyingira ng'olina omutima omugumu kubanga tetwagala batiitiize, kuba waliwo ebintu by'olaba mu kisenge ebitali bya bulijjo mu kiseera eky'emikolo. Waliwo ebintu by'olaba mu ndabirwamu ebitali bya bulijjo. Olina okuba ng'olina omutima omugumu nga toli mutiitiizi. Ekyokulabirako oyinza okulabamu abakadde 2 nga batudde nga banywa omwenge. Olina okutuula n'oyogera nabo n'obabuulira byonna by'oyagala bakukolere, n'obabuulira obuwanguzi bw'oyagala otuukeko osobole okutuukiriza ebirooto byo, otuuke ku ekyo ky'obadde onnoonya okumala akabanga. N'olwekyo byonna bye tukubuulira okukola mu kisenge olina okubikola mu ngeri ennungi ate nga tolina kutya mu mutima gwo. For example, tuyinza okukubuulira nti kwata jirita weesaleko katono ku lugalo, ettondo ly'omusaayi olisiige mu katambaala akeeru, akatambaala okazinga okateeke mu bbaaga ogisibe. Oba ne tukugamba nti kwata amagi ogakole bw'oti, oba kino kikole bw'oti. Byonna olina okubikola mu ngeri ennungi eweesa bakadde baffe ekitiibwa. So byonna bw'obikola obulungi, tulina essaawa gye tukutwaliramu, ekiseera kituuka ne tukutwala. Tulina engeri gye tukubuzaawo, gwe boddeyo neesigala mu kisenge naye ate ne tutwala omwoyo gwo mu nsi endala okusisinkana kabaka waffe. Kino njagala okitegeere bulungi era okikwate mu mutima gwo. Emikolo gye tukola tulinamu ebitundu 3, ekitundu ekisooka, ekyokubiri awamu n'ekyokusatu. Mu kitundu ekyokusatu awo olabira amaanyi ag'enjawulo, amaanyi ga kabaka waffe ag'enjawulo g'otalabangako. Ne tukutwala mu nsi endala okukola endagaano ne kabaka waffe Lucifer. Gwe osumagira busumagizi, tulina engeri gye tukwebasamu ne weebaka, n'osumagira ffe ne tutwala omwoyo gwo boddeyo neesigala mu kisenge. So ensonga lwaki olina okuba ng'oli wekka mu kisenge, tetwagala muntu yenna kukwatako nga tumaze okutwala omwoyo gwo. So olina okuggalawo oluggi, bw'omala okwebaka wansi nga tumaze okutwala omwoyo gwo, kiba kibi nnyo omuntu okuva wabweru ate n'akukwatako. So olina okuba ng'oli sure nti oli wekka osobole okutuukiriza byonna. So bwe tumala okutwala, tukutuusa mu maaso ga kabaka waffe mu nsi endala eyo mu tempo yaffe, n'osisinkana kabaka waffe, n'okola endagaano, n'osayininga. Era olina okusaba ebintu 7 byonna bye weetaaga okufuna ng'okyali ku nsi eno. Jjukira kiba kibi nnyo okusaba obugagga bwokka, kubanga okubeera ne ssente nnyingi nga tolina mirembe, nga famire yo teyeeyagala, kiba kibi nnyo. Olina okusaba ebintu 7 by'omanyi nti bigenda kukuleetera essanyu ng'oli ku nsi eno. Ekyokulabirako oyinza okusaba ssente n'ogattako obulamu obulungi, okubeerawo nga tolwalalwala, n'ogattako okubeera ne bizinesi ennungi, n'ogattako okweyagalira mu bintu byo byonna by'oba okola. Kiba kibi nnyo okufuna obugagga ate ne weesanga nga mmotoka zonna ze wagula
tosobola zivuga, tosobola kutuula mu mmotoka yo, tosobola kusula mu nnyumba gye wazimba. So olina okusaba ebintu 7 by'omanyi nti bigenda kukuleetera essanyu, otuule, weeyagale, onyumirwe, obeere mu bulamu obulungi. Ekyo kansuubire nti okitegedde bulungi. Ku ssaawa eyo ng'oli mu maaso ga Kabaka waffe ng'ofukamidde, tolina kusaba kimu kyokka ssente, olina okusaba ebintu ebiwerako by'omanyi nti bigenda okukuwa essanyu ku nsi eno. So ebintu bino byonna bw'omala obisaba, okola endagaano n'osayininga ne Kabaka waffe, n'akuyiwako amafuta ag'omukisa, byonna bwe biggwa n'akusiibula olwo mu kisenge mu ruumu yo, n'oddamu n'ozuukuka n'obeera omuntu omulamu mu mbeera zo eza bulijjo. Kansuubire nti ekyo kitegedde bulungi. Tukukomyawo mu mbeera zo eza bulijjo ez'abantu, n'otuula. Bw'okomawo bw'otuuka ng'omaze okuvaayo mu nsi endala, osanga baagayo ng'ejjudde ssente. Baagayo eba ejjudde ssente, nakugambye nti olina okuba ng'olina bbaaga, osanga baagayo mu kisenge ng'ejjudde ssente. Oyinza ossangamu obukadde okutandikira ku 10 obwa Uganda, obukadde 10 mu ssente eza Uganda paka ku biliyoni, oba kisinziira ku ngeri bakama baffe oba Kabaka waffe ono gy'asiima okukuwaamu. Katugeze nti olina ekitone kyonna ky'olina, oba otegeera bulungi bizinesi, oba oli muyimbi, oba oli muzannyi wa mupiira, oba buli kitone kyonna ky'olina, awo Kabaka waffe kwasinzirira okukuwa ssente, okukuwa obugagga. So bw'omala ozirabako ssente ezo n'amaaso go, tokkirizibwa ziteeka mu bizinesi, olina okusooka n'olindako ne tumaliriza emikolo. So otoolako emitwalo 50 bbaaga, n'oddamu n'ogisiba, n'otukubira essimu. Jjukira essimu zaffe nsuubire nti ozimanyi bulungi, eri 0759 75 70 13, 0759 75 70 13. Ennamba yaffe gy'olina otukubirako omulundi omulala bw'obanga oyagala okuwuliziganya naffe. Ennamba ey'okubiri eri 0782. Ennamba yaffe ey'okubiri njagala nayo ogiwandiike. Kansuubire nti olina peeni n'olupapula. Omulundi omulala bw'obanga olirwedde okwogerako naffe, olina okutukubira ku nnamba eya 0759 75 70 13, oba ennamba yaffe ey'okubiri eya MTN eri 0782 47 62 12, 0782 47 62 12. So omulundi omulala bw'obanga ogenda tukubira, olina okukozesa ennamba ezo z'ennamba zaffe. So nkugambye nti ssente zino bw'omala ozirabako n'amaaso go, tokkirizibwa zikozesa oba okuziteeka mu bizinesi nga tezinnaweebwa mukisa. Wabula otoolako emitwalo 50 n'otukubira essimu ku nnamba ezo ze nkuwadde, n'otukubira essimu oba oyogera naffe ku Temple Direct, n'otubuulira nti ssente ezo omaze okuziraba. Nkugambye nti otoolako emitwalo 50 n'otukubira essimu ne tukubuulira wa w'ogenda otusanga ku Temple yaffe, ku ssinzizo lyaffe, tusobole okusisinkana tukubuulire ekyokukola. So ssente ezo bw'omala ozirabako ng'okyali mu kisenge, otukubirako ne tukubuulira wa w'ogenda otusanga ku Temple yaffe. Ssente ezo ze zikuyambako
transport sente ezo emitwalo 50 ze zikuyambako ku transport. Era baaga ogireka waka katugambe nti emikolo gikoledde mu loogi, baaga yo ovaayo nayo biri ebirala byonna n'obirekayo n'ovaayo ne baaga n'ogitwala ewaka n'ogitereka bulungi n'ojja ku tempo wonna we tukulagirira nga sente emitwalo 50 maze ozitoolako. Era nkugambye nti ze zikuyamba ku transport. Bw'omala otutuukako ku tempo yaffe tukulaga ekifo kyaffe kye twategeka, ekifo osobola okugenda n'ogulayo embuzi oba endiga eya white, endiga enjeru, n'ogireeta mu maaso g'abakama baffe mu tempo. Endiga eyo oba embuzi ogigulako ezo emitwalo 50 sente ezo zojje mu bbaaga, ogigulako ezo sente. Gwe bw'omala otutuukako ku tempo tukulaga ekifo kyaffe kye twategeka, osobola okugenda n'ogulayo embuzi oba endiga eya white n'ogireeta mu maaso g'abakama baffe mu tempo, ne tugiteeka ku oluta ne tugikusalira. Bwe tumala ogisala, tulina ebyaffe, omusaayi gwayo tulina ebyaffe bye tugukozesa, era n'ennyama yaayo tulina ebyaffe bye tugikozesa tugyokya, era n'omukka oguvaamu gulina ekifo mwe gugenda okusobola okutegekera embeera ennungi n'obulamu obweyagaza. So bwe tumala ogisala ofukamira mu maaso g'abakama baffe ab'omu tempo n'obabuulira bizinesi zonna z'oyagala okutandika okukola ng'okozesa ssente zo z'olese ewaka mu bbaaga. Kino njagala okitegeere bulungi, okitwale mu mutima gwo. Ofukamira mu maaso g'abakama baffe n'obabuulira bizinesi zonna z'oyagala otandika okukola ng'okozesa ssente zo z'olese ewaka mu bbaaga. Bw'omala obbabuulira, tukwambaza empeta yaffe. Tulinawo empeta yaffe gye tuyita magic ring, empeta ey'omukisa, empeta enaakuwanga obukuumi, empeta enaakuwanga emikisa mu bizinesi zo zonna. Bwe tumala ogikwambaza, awo ne tukutwala mu kasenge ak'omukulu kabona waffe ow'okutempo, n'akuteekako engalo ze, n'akuwa omukisa, era n'akuwa ne ku kikopo ekya wayini ey'obuwanguzi n'onywako. Gwe tofaayo ku eyo wayini ebeera mu kikopo, gwe onywako katono. Byonna bwe biggwa, n'akusiibula, naffe ne tukusiibula, n'oddayo ewaka n'otandika okukozesa ssente zo mu bizinesi zonna nga tolina buzibu. Wabula kyenjagala otegeere, tulinawo etteeka lyaffe erisooka. Buli luvannyuma lw'emyezi 3 oba olina okujja ku tempo tusinze kabaka waffe, olwo tweyongere okufuna emikisa mu bizinesi zaffe. Ekirala kyenjagala okutegeeza, ssente zino ezibeera mu bbaaga ng'omaze okutuuka ewaka. Bw'otuuka ewaka, ssente ezo tokkirizibwa zigabaagaba. Tokkirizibwa okuziwaako omuntu yenna, kaabe muganda wo, kaabe maama wo, kaabe taata wo. Wabula olina okuziteeka mu bizinesi zizaale oba zikole amagoba agavaamu g'owaako abantu bo bonna, nabo ne basanyuka naawe. Nkugambye nti ssente ezo tokkirizibwa zigaba, osooka kuziteeka mu bizinesi. Katugambe nti ssente ezo ozifunye, olina okuziteeka mu bizinesi zizaale oba zikole amagoba agavaamu g'owaako abantu bo bonna, nabo ne basanyuka. Kansubire nti okitegedde bulungi. Katugambe nti mu bizinesi otaddemu obukadde 10 oba obukadde 10, olina okulindako akaseera katono zisooke zitandike okuzaala oba zitandike okukola amagoba agavaamu g'owaako abantu bo bonna, oba okutandikirako mukyala wo bizinesi oba okuyambako baganda bo. Osooka kuziteeka mu bizinesi zizaale.
Ekirala kyenjagala okutegeeza, tulinawo saddaaka gye tukukolera ffe nga tuli eno. Tulinawo saddaaka gye tukukolera. Kyenjagala omanyi olina okusooka ofune emitwalo 32,700. Emitwalo 32,700 olina okuzinoonya okuva mu ntuuyo zo, oba olina okufunayo abantu nga 3 ne bakuwola tusobole okukolera saddaaka. Ssente ezo ziwandiike awo wowandiise ebintu byonna biri, wandiika emitwalo 32,700. Tulina saddaaka gye tukukolera oluusi waliwo bye tutayogerera ku ssimu, waliwo bye tutayogerera ku ssimu kubanga amasimu gano nago tegeesigika. Amasimu gano tegakola ki? Tegeesigika. Waliwo bye tutayogerera ku ssimu. Tulina saddaaka gye tukukolera nga saddaaka eyo tetugyogerera ku ssimu, wabula gwe ng'omuntu olina okunoonya emitwalo 32,700. Ssente ezo zibeera za saddaaka. Ssente ezo oyingira nazo mu kisenge wali nga tugenda okutandika emikolo gyaffe. Bw'omala otutuuka mu kisenge, ssente ezo n'oziteeka mu bbaafu, n'oteekako endabirwamu waggulu wa ssente ezo, n'okumako emisubbaawa 3 n'ogiyimiriza mu bbaafu okumpi n'endabirwamu. Olwo ne tutandika okukubuulira ekyokukola. Nkugambye nti ssente ezo olina okuzinoonya. Bw'obanga tosobola zifuna mangu, oyinza okufunayo omuntu nga mukwano gwo oba mikwano gyo, abantu nga 4 ne bakuwola ssente ezo. Jjukira okubasasula, ekyo kikkirizibwa okutoola ku ezo ezibeera mu bbaaga bw'oba osasula abantu abo abakuwola okukola emikolo. Nakugambye nti tokkirizibwa zigabagaba ssente ezo, naye okusasula abo abakuwola nga tugenda okutandika emikolo gyaffe, abakuwola nga tukola emikolo gyaffe, okkirizibwa okutoolako n'obasasula ne bagenda, gwe n'otandika bizinesi zo. So ssente ezo olina okuzinoonya. Oyingira nazo mu kisenge. Bw'otuuka mu kisenge n'oziteeka mu bbaafu, n'oteekako endabirwamu waggulu wa ssente ezo ng'etunula waggulu nga naawe osobola okwiraba mu ndabirwamu. Bw'omala ogiteekako n'okumako emisubbaawa 3 n'ogiyimiriza mu ndabirwamu, n'ogiyimiriza mu bbaafu okumpi n'endabirwamu. Olwo ne tutandika okukubuulira ekyokukola, ne kiba nti ssente ezo ziba zisobola okututuukako mu ngeri yonna ennyangu. Bwe zimala okututuukako, tutuma abavubuka baffe okutuleetera endiga awamu n'omwenge bakama baffe gwe banywa nga bakola ku nsonga zo n'enjiibwa. Ne tutumyako ne saddaaka eri ennene gye nkugambye nti tetwogerera ku ssimu. Batuleetera saddaaka eyo ennene nga ssente ezo ze ziyambako okutuma abavubuka baffe okutuleetera saddaaka eyo gye tukusalira. Olwo ne tutegeka saddaaka ennungi esiimibwa kabaka waffe, saddaaka ennungi mu maaso ga kabaka waffe. Kabaka waffe n'asobola okuba nga akulabikirwa n'akwaniriza mu famire eno esinga obunene. So kyemanyi ekiyinza okukaluubirira okutegeka ze ssente ezo, naye twala obudde bwo onoonye buli kimu: amagi 7, akatambaala akeeru, emisubbaawa 3, olugoye olweru, ekibiriti n'ejjirita, endabirwamu, amagi 7, bbaaga n'ebirala byonna. Ne ssente ezo bw'omala obifuna otukubireko, twogere naawe ku 0759 75 7013. So gezaako onoonye ebintu ebyo byonna. Bw'omala obifuna otukubireko. Kansuubire nti buli kimu okitegedde bulungi, era bw'oba ng'olina ekibuuzo kyonna kyewanjagadde otubuuza, ogenda tukubirako oluvannyuma lw'eddakiika 30. Sooka otuule olowooze ku ebyo ebigambo bye twogedde naawe,
eno otukubireko oluvannyuma lw'eddakiika 30 twogereko naawe. Tukwagaliza mikisa gyokka na buwanguzi. Sooka otuule olowooze ku ebyo ebigambo bye twogedde naawe. Eno otukubireko oluvannyuma lw'eddakiika 30 twogereko naawe. Tukwagaliza mikisa gyokka na buwanguzi. Beera bulungi.